Owino ke kamu ku butale obusinga obunene mu buvanjo bwa semazinga Africa. Era nkatunda ebintu bingi okuviira ddala ku byokulya okutuukira ddala ku bintu by'omu nnyumba byonna. Akatale kano ke kasinga obunene wano mu Uganda. Era nkatudde ku bwagagavu bwayiika z'ettaka kumpi 8 nga kalimu abasuubuza bakunukiriza 10,000. Akatale kano kaatandikibwawo eyo mu myaka gya 1970 ku mulembe gwa Idi Amin Dada. Akatale kano katandika 1970 mugumu mu mwezi gw'ekkumi nga lumu lwetwava e Nakasero okujja wano nga we tujja lutobazi. Kigambibwa nti akatale kano katandikira ku lubalaza ng'abasuubuzi abaakatandika baali bagobaganyizibwa bannaabwe mu katale k'e Nakasero. Tukolera ebweru wa Nakasero nga bw'olabawo parking ey'e Nakasero. Sawa bwe zaaweranga 4 nga batugobawo. Amangu ddala nga bagobeddwa baasala amagezi okulaba engeri gye bafuna ekibanja awalala era kyabatwalira akabanga nga batakula emitwe okutuusa lwe bafuna we badda. N'alagira state council waliwo bayinginiya Kakungulu yaliwo hawa yaliwo n'abalagira bajje balambula ekifo kino. Omwezi gwakuna bajja mwezi gwa mukaaga. Oluvannyuma baatandika okuzimba emidaala era okukakana ng'akatale kennyini kawedde. Akatale akaakasooka nga nkulembedde abantu twali 71 tugenda okumala okuzimba akatale nga tuwera abantu 10 ng'ate bazimbya emidaala 43 mugumu. Naye abaffe erinnya ly'Owino lyavaawa. Walinga waliwo omusajja mujaluwa ayokya lumonde yayitibwanga Owino. Olw'okuba amannya g'Owino mufe wano naddala mu Buganda gaali matono aga O, erinnya eryo lyatulema okwogera nti Owino ne tuyita Owino. Nga bw'omanya abavubuka oba abantu abakolera bwe batyawo Owino, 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 Owino. Erinnya ly'Owino olwo likola ki? Likwata. Akatale kano kaatandika n'abasuubuzi ba lubatu abaatundanga ebirime. Wabula we twogerera ng'akatale kano kakuŋŋaanyiza abasuubuzi okuva ebule n'ebweya abatunda buli kalonda omuli emmere, engoye, engatto n'ebirala bingi. Akatale kano kakoze kinene nnyo okuyimirizawo bannakampala naddala abo abataalina mirimu era bangi tebejjusa. Naijjamu lwa mbeera kunnyigiriza yamba hangende mmale galejjesaako mu Owino omwo. Naye neekanga nga nkwati nga nfunyemu okukala embeera enjawulo era ne nnemeeramu bwentu paka bwe nfunyemu bye nali njagala. Nakatandika okukola naye nnaka enninawo akatonotono. Owino yettanirwa nnyo olw'ebintu ebitundibwamu ebya bbeeyi ddondolo. Nene nina bbeeyi yaayo nga nnungi tujja ne tulondamu engoye ku bbeeyi eya wansi ne tugenda tutuna ne tufunamu ssente. Wabula ensi bw'egenze ekula ebintu mu katale kano bigenze birinnya ebbeeyi naddala engoye naye ng'obuzibu buvaawa. Tuseerebwa nnyo munnange nga endiboota oyinza okusiŋŋaana endiboota gy'obadde ogulira ku 300 ne wayita ennaku 2 nga bagamba 3-5. Ne tusanga obuzibu ku kkubo lyaffe eryo lyolaba maama. Ntambula yeesiba oyinza obeera engoye ozaagala ku 8 n'ozifuna ku 10 lwa ntambula. Ffe nga ffe abatunzi ogenda okutunga ssente ze bandikuwadde mu ngoye nga ne bakama baffe batuwa ssente entono. Olw'ensonga nti engoye ziri waggulu nnyo. Teekyo engoye okubanga za bbeeyi engoye omusolo guli waggulu. Otuuke bw'omugaga omugaga nti ndi kontaina banyongedde ssente empitirivu. Kati naye abalina okwongezaamu kasente buli ototeeke mu dduuka naffe tunoonyako nnyabo 1,000,000 oba gumu 1,000,000. Bwe wayitawo emyaka akatale kano kaakyusibwa erinnya ne katuumwa ssente Balikuddembe. Erinnya lino lyakabbulwamu okuva ku mujulizi wa Uganda eyasooka okuttibwa Yozefu Mukasa Balikuddembe batuuka beerabira. Olw'okuba ffe bwe twajja okulambula ensiko eyo twasangawo amalaala ago g'olaba ag'omujulizi oyo ssente Balikuddembe eyafiira awo ku bajulizi era omuwulira ekyo kye kigwa kye.
era kyekijjukiza ekikye. Akatale kano kazze kafuna okusoomoozebwa era nkakutta omuliro enfunda eziwera. Wabula nga kino abasobozi tekibamazeemu maanyi, basigadde bakyakola emirimu gyabwe n'okulaba nga bezzaamu amaanyi okutandika emirimu emiggya. Ng'oggyeko omuliro, akatale kano kazze kabeeramu enkaayana wakati w'abakakulembera era nga kayita ku lugwanyu okutwalibwa. Akatale kano ke kamu ekitongole kya KCCA mu kijja ensimbi era nga buli mwaka basasula obukadde 10,200 nga zonna za mpooza. Abaddukanya akatale kano bateekateeka kasengula kazibwa awalala oluwano we kali bazimbewo akatale akali ku ddala ly'ensi yonna. Okusinziira ku nteekateeka, akatale kano kagenda kubeeramu ebifo ebiriirwamu, awasimbibwa emmotoka wamu n'awummulirwa n'ebintu ebirala bingi. Ayogera kimu kyakuwa.